Ndiyo isomero area Buganda Road Primary School litangiriddwa ku buwanguzi obw'empaka ez'okuyimba amazina ne katembe ez'omwaka 2023 mu ggwanga lyonna. Empaka zino zayindidde ku Johaga Girls Primary School e Hoima. Essomero lya Buganda Road Primary School okulangirira nga birinyedde mugannaagwa akendo mu mpaka z'okuyimba amazina ne katemba kiyite Mdd Eza omwaka 2023 kiddidde okufuna obubonero 1068 mu mpaka z'amasomero ga primary ezaakamaliza ezimaze wiiki namba nga ziyindira ku ssomero lya Dahaga Girls Primary School mu kibuga Hoima ezaakomekerezeddwa ku Sande. Nachivubo Primary School yekutte ekyokubiri ne Dira Cravers Origin Junior School n'amalala. Empaka zino zitambulidde ku mulamwa ogw'okuziyiza omusujja gw'ensiri, okuwandiisa abaana abazaalibwa n'okunaaba mu ngalo, nga zivujjiriddwa ekitongole ekivunaanyizibwa okuwandiisa abantu n'okugaba endagamuntu ekyannira ne minisitule y'ebyobulamu. Dr. Cleophas Bugenyi, kamishona avunaanyizibwa ku mutindo gw'abasomesa mu bubaka obumutikiddwa minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebisookerwako Dr. Joyce Moliku Kaduchio, yebaza abayizi olw'okusomesa abantu nga bayita mu katemba. Allow me to use this opportunity to call upon all primary head teachers to prioritize MDD and other co-curricular activities which are part and parcel of the primary school curriculum. Amasomero ataano agakkiriza kuganaago gawereddwa ebivuga. This year we have had 83 choirs appearing for this national festival and that constitutes 85%. Ku ssomero lya Buganda Road Primary School mu Kampala libadde essanyu njereere nga abayizi n'abasomesa bajaganya olw'okuwangula empaka ze Mdd Eza omwaka guno mu ggwanga lyonna. Begatiddwako abazadde ne bayisa ebivulu n'okuba bandi okwetoloola essomero nga bwanyisa ebimu ku birabo byewangudde omuli engabo n'ebirala. Oluvannyuma bakunganidde main hall okwogera ku buwanguzi bwabwe. Jessica Katusabo wa P7 atubuulidde ku lugendo bwe lwatambudde. Twasinga item ntono naye nga item ze twasinga twali tulina toto ya waggulu nnyo. Abasomesa abawerekera abayizi nabo boogedde ku bunkenke bwe baabaddeko. Bulijjo tale senta bagiteekako abasomesa bannaffe be tumanyi. Olwaleero nira yajeddiza. Olaba ebintu mubikoze bulungi nnyo naye ogenda okuwulira makisi ate zebakuwadde. Amyuka mukulu w'essomero Florence Nalubega atendereza abaana olw'obuvumu bwe boolesezza. George William Mwanji abadde omugenyi omukulu yebaza aba Buganda Road Primary School olw'okutumbula ebitone by'abayizi. Ebeeramu ebintu bingi, bumeramu eby'omu kibiina, emizannyo, kuyimba n'ebirala. We tulabira ebitone by'abaana nga bivaayo ffe ne tubikulaakulanya. Omukulu w'essomero James Juko agambye nti guno gwa kusatu nga bakwata ekisooka mu mpaka ze Mdd. Amasomero okwetooloola disitulikiti zonna gaabadde 83 ffe ne tuvaayo nga ffe namba emu. Ate nno si gwe mulundi ogusoose twakikola mu B17 tusinga naye ate nibatusinga mu 18 nitukomawo mu 19 nitubasinga. Juka agambye nti essomero lyabwe lya bonna basome era ng'asabye abazadde okubeesiga babongere abayizi basobole okubabangula. Abaana bayita nnyo, abaana bayimba, basamba omupiira, bampisa. Tukizaawo twaga okufuna buses okubatambuza okwetoola ekifo kubajja buli omu gy'ali. Ambulozi ne wagaba katooto ne Shamshad na Rujewe bakusakidde gray ino. Olaba mawulire gabutikidde tukomawo na malala mangi tovaawo.